Twebaza Katonda bukeseza amachago olwaleero. Tumwebaza olw'ekisa kye n'okwagala kwe n'olw'ebirungi byonna byatuwadde. Tusaasira nnyo bannaffe abafiiriddwa na mwenna abayita mu buyinike obw'enjawulo, tubasaasira era ne tubagumya nti obulamu bwebwo okuva eriye era okudda eriye. Mmwe abafunye ebirungi si mmwe banjawulo, nammwe muweereddwa ekisa kya Katonda okufuna ebyo bye mufunye. Kale bw'oba omaze okufuna ebyo by'ofunye, bikozese ng'omukisa eri abantu abalala. Mbaaniriza mu puroguramu yaffe manya ky'oli, manya omulimu gwo. Ebirawulirwa 6 kuva essaawa 12 paka 12:15. Eddakiika ziba ezo naye nga ziba za kwefumiitiriza. Singa twali twogera Lungereza n'aligambye nti yalibadde morning reflection, nga tonnaba kufuluma kutambula nate kuddayo mu mbeerayo eya bulijjo, walibadde ofuna ekiseera eky'okwefumiitiriza mu bulamu bwo. Kubanga ensi mwe tuli, olw'okuba etambula emisinde mingi ate nga yaseeseetuka okuva ku nnono y'obumu nedda ku nnono yambaddewo ntya, ebiseera ebisinga tufuna ekiseera kitono mu nsi ffe abali ku lukalu eno okukola kye twaliise meditation, naye mu ekyo ne tutandika okwefumiitiriza ku bintu eby'enjawulo n'obulungi bw'emyoyo gyaffe n'obuyinza bwagyo gye gyava. Abantu bonna bakimanyi nti oluvannyuma lw'okuva mibiri gyabwe bo balibaawo, emibiri giriggwawo. Buli muntu akimanyi, oba mukkiriza oba si mukkiriza. Ekitegeeza buli muntu akimanyi nti eddoboozi lino eryatula kati ebigambo liina gye lyava liryoke lijje mu mubiri guno nsimbi gwatunuulidde. Era newankubadde ensi etuddusa emisinde mingi, naye bakimanyi nti eddoboozi eryo eryatula mu bo teririimu mu butanwa, liteekwa okuba nga lirina amakulu lwaki weeriri. Era liteekwa n'okuba waliwo ensonga lwaki lyaleetebwa ne litonderwa essuuti ey'omubiri mu nzikiza eyo gye lyali, oluvannyuma ne likkirizibwa okujja mu kitangaala nga limaze okumalirizibwa okubumbirwa essuuti. Era ntera okugamba bannange eyo nti naye mmwe mukyefumiitirizaako nti Katonda tewali kyakkiriza kujja mu kitangaala okujjako nga kiwedde. Nabo ne bakakasa nti kirabika kituufu, naye ne mmala ne mbasoomooza ne mbagamba ekitegeeza Atonda yeekwese. Ate awo ne babanga ababula, bagamba nti ne babanga tebakitegedde bulungi. Naye ne nkireka awo kubanga olina okuzuukusa amaanyi g'omuntu ag'okwefumiitiriza alowooze ku bintu byonna by'awulira, ebimugambiddwa, by'asomye ne by'alabye. Eggandaalo lya Dimansi ewedde
leero enzingu ziweza 25 ezzooba lya museenene abantu baali beeraliikiridde tebaliraba ku nseenene naye ndowooza kati batandise okuzirabako naye era zizze kikeerezimu akabonero akalaga nti ebikyuka mu nsi bingiko naye newankubadde ffe tulina amaaso so tegasobola kulaba ndibasindikira obubonero bungi mu biro byabwe naye tebali butegeera naye abo basobola okutunula ne balaba ne beefumiitiriza ku kye balabye basobola okubaako bye bazuula ne bye bategeera ku ekyo ekiba kibaddewo. Mu ggandaalo lya Dimansi eri nasisinkana omuntu ne tunyumyamu kumubuuzaako. Omuntu ono musumba ayina endiga z'asumba. Ali mu luse lw'abataata. Bwe twali tunyumya n'aŋŋamba ebigambo 4 naye olw'okuba eno program eri kumanya kyoli manya omulimu gwo nenjagala mbyefumiitirizeeko nammwe. Yaŋŋamba nti empagi ziri 4 ezisobozesa omuntu okuwangula mu nsi. Ensi n'agiyitamu ng'ebintu birungi ddala. Nempuliriza nempandiika mu mwoyo gwange nempandiika ne ku ssimu. Yaŋŋamba ekisooka okwagala Katonda, ekyokubiri naŋŋamba okutya Katonda, ekyokusatu naŋŋamba okumanya Katonda, ekyokuna kye yasembyayo naŋŋamba okuweereza Katonda. Bye bintu 4. Ebigambo bino 4 nga byetooloolera ku Katonda, nga byetooloolera ku Katonda. Ne ŋŋamba nsimbi nti Katonda ono ayogerwako, bano abaamutuuma Katonda baasinziira ku ki? Anti neebuulirira nti abaatusooka abaatereeza olulimi luno lw'enjatula tewali kintu kye baatuuma nga tebabadde na nsonga. Nenjagala nkutule ebigambo Katonda. Enda eba munda, enda tekula eba nto. Nze ayatula ebigambo bino omubiri gwange gujja kukaddiwa Katonda ng'atuwadde ekisa n'obulamu. Naye nze ddoboozi sirikula, ndiba muto ebbanga lyonna kuba nze sikula. Ne ŋŋamba ekitegeeza ali mu nze muto naye y'owenda ammanyisa ebyenda. Ebyenda bye bikusike ebyo ebikwekeddwa mu nze, abimmanyisa nga ndeetera okubitegeera nga bijja mu nze ng'ebirowoozo, era ebiseera ebimu nga bintuma nti somesa kino, yogera kino, kyogere bw'oti. Ebyo ebyenda ebyebuziba bimmanyisibwa oyo atakula ali mu nze. Nensooka muli neefumiza ne ŋŋamba ekitegeeza ye Kato wenda yange. Bano abaatuuma ebintu bino bayinza okuba balina bye baakweka. Kale bw'amala okuntuma nze kaakano alabika, ate nnyinza okugaana oba nnyinza okukkiriza. Oyo asalawo era agaana
ekitegeeza alina obuyinza kw'oli aba mukama we. Naye ate newankubadde aba mukama we, naye ate era ono aba katonda we. Nendoze tuve yaŋŋamba okwagala Katonda, okutya Katonda, n'okumumanya n'okumuweereza. Ono gwaŋŋambako tali bweru wa bulamu bwange, ali munda mu nze ddala, nina okumwagala mu nze nga mpuliriza ebyo byannambika mu bigere byange nga ntambula. Nina okumutya nti yankira era yanfuga era yannambika era yavunaanyizibwa ku kubaawo kwange mu nsi. Kale nina okumutya nga buli kyenkola muwuliriza. Teri muntu ali mu nsi nga mulamu agenda kukola kikyamu atakimanya nti kikyamu. Buli muntu aba agenda okukola ekikyamu akimanya nti kikyamu. Naye olw'okuba ye mukama w'oyo amulimu, ajja n'amutegeeza ensonga ez'enjawulo n'agamba nedda ŋŋaanye ŋŋenda kukikola. Naye ye amutegeeza nti ekyo ky'ogenda okukola kikyamu. Ekyo ky'okedde okukola leero ekigenda okulumya omulala kikyamu. Newankubadde muli akikugamba nti ekyo kikyamu, obuyinza buli eri ggwe okukkiriza oba okugaana. Ekyo ky'ogenda okukola kirungi, era naawe n'okiwulira mu ggwe nga kirungi, nga tekikumenya, tekikukaluubiriza, okikola n'okwagala kubanga kirungi, ne mu ggwe okiwulira nti kirungi, nti oyo gw'osisinkanye muwe omukisa ogwo gumuwe kirungi. Naye era n'ogaana okumuwa omukisa ogwo olw'okuba ggwe olinamu obujja, newankubadde akugambye omukisa gumuwe mulungi eri ye. Naye era n'ogaana kubanga ggwe olina obuyinza ku ono, newankubadde tokimanyi nti oyo yakufuga. Mumuyita omwoyo. Omu oyo akulimu, gwe gwoyita omwoyo. Bano baagatta bigambo mu kudduka emisinde. Omu oyo akulimu, newankubadde akubuulira ogaana okuwuliriza kubanga olowooza olina obuyinza. Kale bw'omwagala n'omutya, oteekwa okumumanya bulijjo nti tali wala naawe, ali mu ggwe bulijjo. Omanye ebyawandiikibwa, Mukama waffe baamubuuza ebyo byokola obijjawa, n'agamba nti nkola ebyo kitange byakola. Omwana kyalaba kitaawe akola n'omwana kyakola. Lwaki? Anti omwana ali mu ye ne taata ali mu ye, buli omu mu ye. Omwana kyalaba munda mu ye kitaawe kyakola naye kyakola. Abantu tebeefumiitiriza, babiyitawa kungulu. Kubanga ali mu nze, kyendaba ayogera kyenjogera. Bwe yali agamba kyendaba akola kyenkola, kubanga nze mu ye naye mu nze tuli omuntu omu, omu oyo mu nze. Bw'omumanya n'otegeera nti alina obuyite bwe wano, olekerawo okudduka n'ensi, olekerawo okugoba bino na biri. Teri yakutuma ssente mu nsi, baakutuma kuleeta ebyo ebyoyo omu mu ggwe. Omu oyo obireete mu nsi. Era kyava yasimbyayo nga ŋŋamba nti okuweereza Katonda, gwe baweereza aba atudde, taseeseetuka, tava mu ntebe ye waali. Kale oteekwa okumuweereza kubanga ali mu ggwe ate muto, naye ate yali mu ggwe. Muweereze. Bwe tuba tuweereza
n'akugamba nti genda osomese. Naye mu kusomesa oba ofunye oba tofunye, gwe genda oweereze. Okuweereza kitegeeza nti ekyo ekikuweereddwa si kikyo, kyoyo akuliraanye obaddako. Omulimu gwo kukisitula, kukiweereza. Abantu bangi baweereddwa omukisa okuweereza abalala, ne batabaweereza ne beewa. Kuba gwe tosobola kweweereza oba weewa. Mu kwewa bafuna endowooza nti banaaganyulwa mu ebyo bye beewadde, oluvannyuma bibafaako. Olw'ensonga tebyalimu mukisa gwa kwewa, omukisa ogwalimu gwali gwa kuweereza balala. Twasomesa ne tugamba nti teri muti gwa kibala gulya bibala byagwo, so newankubadde nga teri agufukiridde gulwana gwokka. Gulina kuweereza bibala eri ffe, oluvannyuma ffe tugukuume tuleme okugutemawo, kubanga ebibala byagwo biwoomu. Ekitegeeza naawe obusukkulumu bwo n'okugaziwa kwo mu bizinensi kunaasinziiranga ku buweereza bw'omulimu gwo eri abalala. Kubanga bw'ali otandika omulimu tewagutandikira bantu baŋŋanda zo, tewagutandikira bannyumba yo, obeera n'edduuka nga ne mu famire yo tewali yali aguze mu dduuka eryo. Wabula wagutandika ng'okkiriza nti waliwo abalala abalyetaaga obuweereza obwo obubawe. Ekitegeeza okubaawo kwaffe mu nsi, amakulu gaakwo kuweereza balala. Naye ojjukira gye twatandikidde? Okwagala Katonda, okumutya, okumumanya n'okumuweereza. Bwe tuba tuweereza, atuwa ebyo ebiri mu ye n'atutuma tubiweereze. Bwe tubiweereza abalala tuba tumuweereza. Oluvannyuma lw'okuweereza abangi atuddiza omukisa oguli mu bali. Nga tumaze okubaweereza batugamba weebale, weebalire ddala, weebale kubala bibala. Olw'okuba ebibala byo bibalidde mu nze, obalirenga ddala. Abaganda tebogeranga bigambo bya kwewugguusa. Buli kye baayogeranga baamanyanga amakulu gaakyo. Oli bw'akugamba weebale aba amaze okukusabira, weebalire ddala, eyo saala. Olw'okuba obaze ebibala ne bibalira mu nze, kale obalirenga ddala abalala basobole okubalira mu ggwe. Njagala okubeebaza ennyo okuwuliza puroguramu eno n'okuwaayo obudde. Njagala okubaagaliza omukisa gwa Katonda ku mirimu gyammwe, ku bulamu bwammwe ne ku nteekateeka zammwe. Bulijjo mutambulenga naye nga mumwagala ali mu mmwe, nga mumutya, nga mumumanyi, nga mumuweereza, nga mukkiriza okumuweereza newankubadde mwagala okwewa, nga mukulembeza okuweereza ye, oluvannyuma musobole okuggyamu omukisa gwe. Kubanga bw'abalira mu balala y'engeri yokka abalala gye babalira mu ggwe. Tebasobola kubalira mu ggwe nga tobalidde mu bo. Bwe bagamba weebale oba obalidde mu bo, buli lw'obalira mu bo ebibala byabwe bibalira mu bo, bwe bibalira mu bo nabo babalira mu ggwe. Y'engeri yokka gy'ofuna ky'oyagala mu nsi, olina okugaba ky'olina. Mukama Katonda abakuume. Program manya kyoli manya omulimu gwo. Buli lwa mukaaga essaawa 12 paka 12:00 tusinkane dimansi ejja Mukama Katonda nga mubeezi Ssaabasajja Kabaka awangaale.